ng'omwana takomawo okuva gye yanobera obwenzigi bwamutwala mu ddogoli eryamutwala naye banayuganda simanyi bandoga eddogo ganaakafumbibwa nebinjawukanya ne Davis Kaitero obulimba obuli ku feesi z'abaana be Uganda mungu yamanyi akulimba ng'omukwatidde ddala ng'abba amata n'agamba yetanywanga ku mata tanywanga ku mata era gamukola bubi nnyo mubona eti in this era olowooza can Ugandans be fooled nojjende bistolestole ebitategerekako simanyi eddogo simanyi omuntu yali omaani n'aŋŋamba simanyi neŋŋenda ewa jjajjaki ekitegeeza okkiririza bya ddogo gwe yukagaalo ewe simanyi nalanda nga tulina ebizibu omuntu oyinza otya okuba nga wafumbirwa nga tutuula mu maka ogo onyenjeera bwenjeeza omusajja omutadde muloosi yali ayimba ebintu ebyo bijana kati kalabye afunye egolodi akoze situdiyo emakindi kaagala kudda Dakisi Kateyo ne tukukwata n'omwana oyo momo 19 you will know is your family yes tujja muyigiriza omuwala yamukaka mu bufumbo omuwala nga yalemesa ebyokuyimba kali kamaze okugenda kawuuzi omempakakomyo musiyaje eddogo my lord are you wonder